kale mwebali nyo mwebali ddala okubanga mugoberera Uganda lifestyle zesali nasif ababuza ko mutsira kino necha msechenja wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mwebali byo na bimutu sake ngalo kakati waliwo musajja omu eyalondodde eyali mukyala we yalondodde mukyala we gye yanobera n'amufumita ebisombulago n'amujja mulambu ensi eno wabula naye abatuuze olwalabye embeera eno naye bamusiibyeko naye ne bamumiza omusu kitegeeza naye teyalutonze so nga ate Jeno Kasirye Gwanga okuba nti yaleka kiraamo kyatabudde abafamily era kyabakutuddemu abamu basigadde si bamativu n'ebyo byasabiddwawo olukiiko so nga ate abala bagambye kyekyo kubanga byageza okuzuula ng'ettaka erisinga yaleka aligabidde mikwano gye nga sina abafamily wabula mikwano gye gye yaligabira kakati naawe abamu basigadde si bamativu lw'obutaleka kiraamo teyaleka musika n'ebintu ebiringa ebyo kakati ku noti 783 49 54 79 asimu eyo ateeka WhatsApp message oba nkubira direct kutuuse ku banno aba Trusting Mobile Cleaners abagenda okuyambako okulongoosa gwe ebyo byakulema oba ebikusumbuwa oba gwe kyewali agadde okulongooseza compound nyumba koleza ngoye kugololera nga bakozesa ebyuma eby'omulembe bakola mu masomero offices malwaliro n'amayumba agagwa sekinnoomu kati gw'olia yalina kyagala okulongooseza oba nyumba yojjukubira kalipeya bano bakikola bulungi nnyo Trusting Mobile Cleaners noti 783 49 54 nkubira direct ngenda kubamba kutuusako butereevu kakati nno ngatandikiddeko ewa Kasirye Gwanga Kasirye Gwanga ono ekituufu kiri nti zaali ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2022 bw'atyo yava mu bulamu bw'ensi eno era mu kuva mu bulamu bw'ensi eno ng'era omujaasi era ng'omuntu yali akoledde ebbanga ne ku myaka gye yamala ku nsi yali ayina by'akoze era ng'ayina kye twaliise eby'obugagga wabula mu kubeera n'ebyobugagga yalina abaana ssaako n'abazzukulu kakati mu mbeera eyo oluvannyuma lw'okuva mu bulamu bw'ensi tukimanyi bulungi nnyo nti omuntu oluusi abeera n'ebyobusika ate era abaako n'abamusikira oba amusikira kakati ebbanga lye yafiiramu jjukira ekiseera ekyo kyonna babadde tebakolanga kye bayita kumwabiza lumbe babadde tebamwabizanga lumbe kyetuyinza okulowooza mu luganda oba kye bakola tebateekako omusika oluusi we bagabanyiza ebintu we basomera ekiraamo n'ebintu ebira biringa ebyo naddala ng'oluusi tekisomeddwa wali nga omugenzi ono yakafa oluusi kisomebwa nga eno mulumbe abantu nga bamaze okuba nga basetolinga naye okusinziira ku lukiiko olwatudde oluvannyuma lw'olumbe eno okuba nga ate mpozi lutuula lwewunyisiza bangi oluvannyuma lw'okuba nti buli omu waakiri gwe kikwatako oba gwe bayirowoozeza nti kimukwatako yabaddewo naye tewalabiseyo muntu n'omu ayina kiraamo kya Jeno Kasirye Gwanga teyalabiseewo era kino ekitegeeza nti omukulu ono teyaleka kiraamo wabula mu mbeera era teyaleka na musika oba gwe twaligambye nti ono ye yamusikira naye teyamulekaawo yaleka abaana nga we nkugambye naye teyaleka nti ono ye musika wange wabula yabaleka bonna nga balinga we bali tekuli gwe yasukulumya kuba naawe nti ono yanabeera omusika wange akali okusinza mu lukiiko lwatudde baatudde ne batandika okunoonyereza ku mataka ge yaleka ebyobugagga bye yaleka balabe engeri gye bagenda okuba nga tempozi bagabana oba bagabanya obuvunaanyizibwa ku byobugagga by'omugenzi n'okuteekawo abalina okuba nga bivunaanyizibwako mu mbeera eno bagenze okwesanga nga Jeno Kasirye Gwanga mbimu ku byobugagga ebisinga okuba nga byogerwako oba ebyatunuulirwa byalina mwe muli yiika z'ettaka 205 ezisangibwa saidi zeri ekyaggwe era nga zino kwe kuli Camp David yiika oba acres 205 eryo ettaka libaddene wabula ng'era ayina actually lino ifaamu ye eyasinga okuba ng'emanyiddwa kakati ng'ayina n'ettaka eddala era nga nalyo liwezaako yiika 9 saidi zeri emiti 4 ku kitundu ky'Enkene era eno gye yazikibwa omusujju kakati mu mbeera eno ettaka lino lyonna baabadde balitunda okubanga oboolyawo abantu bano bagabane batya bakole batya n'ebintu ebirira nga ebyo biri mwananyini ki kubanga ebintu ebisinga bino obigabanya oba obigabimala kubanga ate mpozi biterezebwa
obwannannyini bwabyo, ebyapa byabyo, endagaano zaabyo n'ebirala ebiri ng'ebyo. Wabula bagenze okuba nga bakizuula nti ettaka erimu ettundu oba ebitundutundu ku mataka gano abiri agogerwako yagenda maaso n'okuba nga abigabanga mulamu ategeera nga tatamidde talina gwebuzizaako wadde okuba nti yali ayawukanyira okutegeera ate nga takakiddwa. Era ng'abantu omu ku byagabira ebintu mikwano gye si bafamire ye, si banganda ze, si baana be nedda, si bazadde be, wabula nga yabigabira mikwano gye awo twaliyise banfanfe oba banfiira bulago ng'abamu we bakyogera oba ne bagamba nti gubasaza mukabo. Kakati kasirye eggwanga ono bwatyo abamu ku bantu byagabira ettaka kuliko ne eyali mukwano gw'enfanfe waswabirigwa y'omu kwabo be yagabira ku ttaka era nga be bamu kwabo abaafuna ku bintu kasirye eggwanga byagabanga mulamu. So ng'ate n'aba bandi eya Afrigo nabo be bamu kwabo abaafuna ku ttaka kasirye eggwanga lyagenda maaso n'okubanga agaba nga tannafa. N'abalala ab'enjawulo be bagenze maaso n'okubanga temples bazuula nti omukulu yabagabira ku by'obugagga bye. Kakati abamu kubadde mu lukiiko naddala ab'oluganda abaana kw'ossa temples n'abakwatibwako beebuuziza nti lwaki omukulu yagenda maaso n'okubanga agaba ebintu ng'ebyo okugabanga ettaka ng'eryo ate nga n'ataligabira bafamire ye, si bazadde be, si baana be, si bakulu be, si baani, wabula ate n'aligabira abantu ab'ebbali oba be twaliyise mikwano gye. Kale abasinga kyabalese si bamativu, wabula ate era abamu ne bagamba wayi wabanga oli yagaba mu bulamu nga takakiddwa ate munaye ekyo kina kyakikolera era balina okubanga batwala omugabo gwabwe, kubanga omuntu agabye ekintu nga mulamu teyeebuzibwako okujjako ng'abadde avuddeko, that is ng'obwongo bwe tebukola bulungi oba ng'abadde unconscious mu mbeera yonna, awo munaye tekikkirizibwa kuba nti oli agaba ekintu. Naye omuntu ng'ategeera takakiddwa tatamidde, ebiseera ebisinga omuntu oyo bagabye ekintu aba akigabye. So abamu bakkiriziganyiza ekyo naye abamu basigadde beemulugunya. Kakati ne beebuuza nti naye omuntu omukulu bw'ati yenkaniddawo afa atya nga talaamye oba nga talaze musikaawe. Ekyamazima kigambibwa nti omukulu ono Kasirye eggwanga yali ayina omu ku batabani be, omu ku batabani be be yali alowooza nti be bajja okubeeramu omulamwa be bayinza okumusikira. Naye nti omutaba ono yamudisappointinga oluvannyuma lw'okuba nti yali amusanga mu bikolwa ebibi oba emize emibi nga bingi n'okuba nti yali tayosa kumujja ku poliisi. Kakati kino ne kibanga kyamumukyaya n'okubanga baali enkwatagana yaabwe si nnungamu, ayika naye yali mukyankana mulungi. Kakati mu mbeera emu kigambibwa nti olumu yagenda maaso n'okubanga amukyankananye oluvannyuma lw'okubanga amukyankanyiza ebbanga bamujja ku poliisi bamusanga bino bamusanga biri, yagendako okumunenya ewuwe naye kye yamukolerayo tekyali kyangu nti yamuyiira amazzi n'essaawa eno oba n'okutuusa omugenzi lw'ava mu bulamu bw'ensi eno Kasirye eggwanga ng'akyevuma omwana kye yamutuusaako oba kye yamukola. So n'afa nga tebalina nkwatagana era nekigambibwa nti oboolyawo bwe yali ayinamu essuubi okuba nti yali musikira, awo byaleka ebyobusika ne biba nga yagamba sijja kulekawo musika ebintu byange kambyegabire n'ebimu nja birekera abaana basobole okubanga babiddukanyiza wamu so sikulekawo omuntu anaabafuukira kizibu. Era olukiiko luno lwatudde nga kulimu n'abakulu b'ekika, ejjukira nti Kasirye eggwanga babeddira Nvuma era omukulu Kasirye Mbuga Eramula yabaddewo ng'ate era n'abakungu aba abakulu abalala mu kika kino eky'Envuma bwe bali okulaba nga buli kimu kitambulira ddala nga bwe kirina okubanga kitambula. Era bajja kubanga bamaliriza ensonga zino ezisinga bakyatuula enkiiko endala naye nga waakiri ebikulu byebyo byabadde mu lumbe oba mu nteekateekawa nti bafuna obukulembeze oba omusika ow'ebintu by'omugenzi Jeno Kasirye eggwanga eyafa mu mwaka ogwa 2022. Awo nga nvuddewo nakutegeezezzaako ku musajja mukulu yagenze maaso n'okubanga ate akwata ekkubo okulondoola yavudde actually anaye ebintu by'emizibu. Omusajja ono ng'amanyaga ye Soibu Kasi yalondodde mukazi we ono gwe yazudde nti abeera Busega n'omusajja omulala oba nti yafumbirwa Busega
nga yafumbira omusajja omulala nga mukyalo ono ye Sofia na Habimana myaka 3. Ono yagambye sijja kulekera, tojja kunoba nkuleko otyo kyoineine. Bwatyo yamulondodde paka busega gye yamusanze n'akwata ekiso n'amufumita mu bulago okakala ng'omukyala agudde eri. Era omukyala mu kugweri bambi abatuuze bagezaako okuddukirira era poliisi yezze kabanga linejja n'emuyoolawo basobole okubanga mutwala mu ddwaliro emulago olwo najjanjabibwe afune okubanga ate aterera naye tekyasobose. Ono yafudde bamutwala butwazi mulago era bw'ati n'abanga ebibye ne Katonda kaakati bali butoola teyasobodde kubanga asimatuka. Njogera ku Sofia na Habimana. Kakati yo mwami yakoze ekikolwa kino Swaibu Kasi naye yadde agezaako okubanga adduka oluvannyuma lw'okutuusa obulabe n'okufumita Sofia. Yagezezaako okubanga ayitamu adduke munnange y'obulamu ng'abwagala ng'amaze okugyawo obw'oli. Kakati obubwe ng'abwagala nnyo adduke okwetaasa abatuuze abadde batami obugo wabula tekyasobose nga naye we atayagaliza oli bulamu. Naye munnange abatuuze bano ababadde abatankufu abataamu oluvannyuma lw'okulaba ekikolwa kino nabo baamumizizza omusu mu bwangu ddala tebaamulwisizza ng'ono naye agenze kusinkana Katonda we. Abantu babiri mu kaseera katono nnyo bwe batyo ne babanga baafudde. Kikwewuunyisa nti bano baabadde n'omwana wakati waabwe kati omwana yasigadde awo tayo z'enfuuzi ezoogerwako. Kubanga munnange omwana atalina kitaawe kubanga kitaawe yafa atukimanyi bulungi nnyo nti abeera mulekwa so nga ate omwana atalina kitaawe atalina nnyina yabeera enfuuzi ekyo nja kuba ntangaalamu we n'abanga si kye kituufu naye okusinziira ku kyenzijukira nkakasa nti kyekyo. Kale mbagala nnyo mwebale nnyo kubanga mugobera ensonga zino noti 7 8 3 4 7 9 Trustin Mobile Cleaners bakola ku byakulongoosa kyonna kubirako oba nsindikira ku WhatsApp message nja kuba nkubuulira ebigenda maaso ku nsonga ezo. Assalamu alaikum.